Gashumba olunaku olwaleero ate kyakoze ono omufere Bujingo naye agenda kufa akyejjusa. Eno firimu gye yazannya Frank Gashumba agambye Pastor Bujingo yeetaaga kukwatibwa n'abuulira ensi drive ono yafudde atya era ki ekyamuse, yafudde mu ngeri ki, era n'alaga ensi omulambo gwa driver nga kuliko n'ebiwundu ebiraga nti yakubiddwa amasasi, era amasasi gano gaayiseebwa. Si bigambo byange mukwano gwange, bigambo bya mukwano gaffe omukulu Frank Gashumba ye tabitiitiridde abyogedde nga we birina okuba. Tweyanza nnyo Frank Gashumba olw'obuvumu bw'okozesezza. Bangi batya oluusi okuvaayo okwogera ku zino ensonga, bangi beekwekereza, bangi baganya okuzoogerako bagifudde kyesirikidde, naye gwe ovuddeyo n'ogamba nedda. Eddembe ly'Abannayuganda terijja kutambuzibwa bwe batyo. Bannayuganda tebagenda kuba nga battibwa nga tusirise twewumbyeko mbu olw'okuba tetujja kwogerako. N'ovaayo n'ogatta eddoboozi ly'okuli abantu. Bannange tusiimye nnyo, tutambulire awo. Kubanga buli we tunalaga abasajja bano nti tutya okuboogerako, tutya okubako kye tugamba, bo bajja kgenda mu maaso n'okweyita ba superior, era bajja kgenda mu maaso n'okutabankanya eggwanga lyaffe, kubanga nti bo bagamba tebagambwako. Naye kakati bwe tunabalaga nti buli omu wano akwatibwako era buli omu wano agambwako, kijja kuba kyamaanyi era kijja kututwala mu maaso. Frank Gashumba tweyanziza nnyo mukama waffe kubanga ovuddeyo ku nsonga eno ate n'olambika bulungi eggwanga n'otegeeza abantu obulimba bw'abano abasajja na biki bye baagala okuyisaawo. Bwe mba nga bali babadde bapanga mupango gwabwe ne mufiiramu omuntu, kitegeeza nti oyo omuntu oyo aze n'alimba obulimba yandizze munnange mwana n'atutegeeza nti ono yafudde bw'ati era kiki nekyabaddewo, ensonga ze zino ezabaddewo, era tubategeeza nti omulambo gwe guuguno nezino gye buli kati tetunalwako wadde olumbe wadde omulambo gwa mukwano gwaffe Pastor gwe yatugambye eyamufuddeko naye bannange Bujingo atuzannyidde ku bwongo, Bujingo atuzannyidde ku mutwe. Bannange Bannayuganda tumanyiddwa, Bannayuganda tuzannyiddwako, naye biwadde one time tujja kubuuka tubuuse amaaso gaffe tutegeere bino ebisajja bino. Kamukweko mukwana Gashumba ng'ate ategeeza Bujingo akwatibwe bunnambiro. Tukooye obufere bw'abano abasajja. Bano abasajja tutebeekalizeemu bajja agenda maaso nga bakola obufere ku bantu nga munnaye balowooza tewali abagambako. Tweyanza nnyo Frank Gashumba, leero nkwadde ku liddi ebigambo byogedde. Pastor Bujingo atusaasira abamu bwe tutamala gakola ki? Bwe yali akozeeko bintu ebitakkirizika. Bwe tutamala gakkiriza oba ne tugamba nti nze nga nze naligament singa nze gwe bawadde okuinvestigatinga singa kati ali mu kkomera. I'm telling you, he would be my first suspect. Why do you, omuntu omukulu, why do you tamper with the scene of crime? Bwe ekyakugisizzaawo emmotoka I mean obugumu wabugyewa. Then who posted? Who posted nti akoze eki? Nti afunye obuzibu era agenze ali mu ICU. Basoose kugamba ICU. Okitegeera? Ne bafulumya ekifaananyi. Who took that photo? Ng'aliko sikanula badde bamusibyeko kagundi. Ekitegeera tugambe endowooza zaali badde nga oba ze bayita fragments eziza bwe kiba bwe kityo. You get it? So ebibuuzo mu keesi ya Bujingo bingi nnyo naye nze ndowooza he should be the first suspect should be interrogated. Not as the eyewitness. Oba kitegeera nze we naalibadde nze teyalibadde ki? Teyalibadde eyewitness, yalibadde ambuulira, yabadde avaawa, yabadde lwaki ye yabuze kubanga ono bamuyita driver. I want to believe
saafunyeko budde kubukubira kuba church members abamu bemmanyi ddala kuba tumanye alina driver kitegera why lwaki yabadde avuga. Was it premeditated nti noze kan nzire wano nkyuse ekifo? Nze njagala kireka nga kibuuzo lwaki yabadde akola ki lwaki yabadde avuga lwaki si driver we era bulijjo atera kikola. That is one too. Bulijjo lyekkubo lyakozesa his daily routine. Bulijjo lyekkubo lyakozesa eriri so isolated bwe erityo ku ssaawa ezi bwaza abadde ssaawa watugamba ssatu meka budde bwabadde bukyali either ssatu oba nnya something like that. So budde bwabadde bukyakola ki bukyali amasasi gabuze toyinza kuŋŋamba nti no nti so ebikolwa bya mukadde waffe Bujingo oluvannyuma lw'akabenje ako okugwawo bituwa ebibuuzo bingi ebyogerwa okitegeera poliisi ne lamentations za mukadde waffe General abuuza ebibuuzo simanyi babibuuza ayagala answers I don't know from who okitegeera biina ebintu bingi byebikola ki biina ebibuuzo bingi byebiraisinga okitegeera. Now it is a fact nti yeebuze n'agenda wa ku ddwaliro for what bamujanjaba wali badde first let me tell you kankubuuze randomly gwe singa yabadde gwe walikozeki immediately without even thinking amasasi gabuze ono omulaba agudde n'okusooka okunoonya wabakuyamba we wabanga tewali General Mulamba bamukuba bakuba muwala we ng'amulaba akoze General okitegeera yasooka kintu eki yasookera ku kwekweka n'asooka adduka mu kiyumba soko tengeka omanye naye sabo bwe n'obeera omulimu nogoba nako kyekugoba tekinseseza Jeno Katumba bamukuba even ne baali bamutwala n'abamutwala ng'abeekengera because how do you know nti bagenze babadde baze how do you know nti bagenze tebagenda kukugoberera kubanga ebikolwa byo biraze nti osigadde oli mulamu nomala abantu abakuba bwe batyo babeerawo ne ba onlookers kasozi tumusindisa akube tatya be in a distance to see communicate omulimu oguwedde tajeti kyoba olumu n'obujirizi obaddewo obujji tajeti ebadde hit oba okitegeera so kati gwe already bakulabye nti okoze eki osurvivinze okitegeera mbu simanyi n'ogobako n'okwata emmotoka n'ovuga paka Mulago man olwo olugendo luwanvu nnyo ku muntu atuseeko ekintu bwe kityo so ntegeerekeka so nze ng'omuntu nga Stanley Ndawula nakuwala olw'obulamu obwakoze eki obwagenze. Stanley the investigator I accuse Pastor Bujingo for his actions after the incident. You cannot, because now kuchagundi kuchayichuli waswa is it waswa bamulana buganya okujjawo mmotoka. Yes. He happened to be a suspect again in a driver bamugana buganya okujjawo mmotoka naye mu kujijja waawo tetwali tegedde nti amasasi agakuba isima direction kiri egavaamu singa yavaawo atofu wichi wa ballistic experts batunuulira ne ango sasu yayingidde kubanga bamanya nti yakube yabadde ku Kaweesa amasasi gavuga twasigala twebuuza mmotoka yasigala mki yali mu parking motion kitegera nekituleetera okumanya without even asking ntino nti abambase babadde bamumanyi eyabase babadde bamumanyi yabayimirize ne bayimirira mmotoka n'agiteeka mu parking motion kitegera
Otherwise singa ba opening a fire mulundi gumu, he would have maybe gone off the road, something like that. Motoka ne diving somewhere ngagezaako kola kyo bane bwe bakuba motoka, whichever way you fall motoka ekola kyo bange badde mu motion. Ne eno yali ekoze ekiya yimiridde kiteza nti oli yabakuba omukono ne bayimirira bulungi ne ba opening a chi ne ba opening a fire. naye ya Bujingo yabadde etambula ya Bujingo yabadde etambula ne bakuba netatagalako wadde na parkinga mbunagenda n'abagoba ne bamulema n'akomawo n'avuga ebyo doza mbu okulaba onoti akubiddwa yakirabye ddi oba yamaze kugoba n'alyoka akomawo then n'avuga n'agenda emulago. So mu byonna tulina okufa kwa Richard bodyguard oba driver wa Pastor Bujingo kuyina binene nnyo byekugenda kukola ki byekugenda okujjako wakati omuntu ng'oyo Pastor Bujingo olimba immediately nga bakubye mu kifaananyi kyono omuntu yenna nga ddala bwe kyabadde bwe ekito yabadde afuna omukisa bwe yali gudde olugi nakulolinga wansi yabadde okuddamu amagezi yalibadde akubira jje n'omuhoozi mukamaawe nti nfunye obuzibu n'abapoliisi yalibadde akubira commandant wa SFC ekitegeera kuba mukwano gwe nekwataba mukwano gwe kati nkwenza ompooti y'abasirikale nga simanyanya abampa ekitegeera ebintu ebibuuzo bingi. Ekintu kyosookerako awo bw'ofuna omukisa ogukwata ku ssimu kukubira poliisi ekitegeera bwebanga poliisi goli munene nnyo oli okumibwa SFC era sitiri okubira komanda oba omuntu adeploying abantu abo. So ebikolwa bye biri so suspicious era saagala kulimba nze I have a feeling this might be the kitegeera yasooka kintu eki yasookera kukwekweka nasooka dduka mu kiyumba soko tengeka omanye kwesaba gwe n'obeera omuzimu nogoba nako kyekugoba ate kinseseza Jeno Katumba bamukuba even ne baali bamutwala n'abamutwala ng'abeekengera because how do you know nti bagenze babadde baze how do you know nti bagenze tebagenda kugoberera kubanga ebikolwa byo biraze nti osigadde oli mulamu nomala abantu abakuba bwe batyo babeerawo ne ba onlookers kasozi tumusindisa akube tatya be in a distance to see communicate omulimu oguwedde tajeti kyoba olumu n'obujirizo obaddewo obujja tajeti ebadde hit oba okitegeera so kati gwe already bakulabye nti okoze eki osurvivinze ekitegeera mbu tusimanyi n'ogobako n'okwata emmotoka n'ovuga paka mulago man olwo olugendo luwanvu nnyo ku muntu atuseeko ekintu bwe kityo so ntegeerekeka so nze ng'omuntu nga Stanley Ndawula nakuwala olw'obulamu obwakoze eki obwagenze. Stanley the investigator, I accuse Pastor Bujingo for his actions after the incident. You cannot, because now kuchagundi kuchayichuli waswa, is it waswa bamulanda buganya okujawo mmotoka. Yes. He happened to be a suspect again, a driver. Bamugana buganya okujawo mmotoka. Naye mu kujijja waawo tetwalitegedde nti amasasi agakuba isima direction kiri egavaamu singa yavaawo atofu wichi wa ballistic experts batunuulira ne ango sasu yayingidde kubanga ku Kaweesa amasasi gavuga twasigala twebuuza mmotoka yasigala mki yali mu parking motion ekitegeera nekituleetera okumanya without even asking ntino nti abambase babadde bamumanyi eyabase babadde bamumanyi yabayimirize ne bayimirira mmotoka n'agiteeka muki parking motion ekitegeera otherwise singa ba opening a fire mulundi gumu
he would have maybe gone off the road, something like that. Motoka ne diving somewhere ngagezaako kukola ki oba bw'oba kuba motoka, whichever way you fall, motoka ekola ki bw'ebanga ebadde mu motion. Naye eno yali ekoze eki, yayimiridde, kitegeeza nti oli yabakuba omukono ne bayimirira bulungi ne ba openinga ki, ne ba openinga fire. naye neya Bujingo yabadde So etambula, kati ya Bujingo yabadde etambula ne bakuba netetagalako yadde, neetategalako wadde n'apaakinga n'agenda n'abagoba ne bamulema n'akomawo n'avuga ebyo doza mbu oba okulaba onooti akubiddwa yakirabye ddi oba yamaze kugoba n'alyoka akomawo. Then n'avuga n'agenda emulago. So mu byonna tulina okufa kwa Richard, bodyguard oba driver wa Pastor Bujingo, kuyina binene nnyo byekugenda kukola ki, byekugenda okujjako kuba kati omuntu ng'oyo Pastor Bujingo olimba immediately nga bakubye mu kifaananyi kyono omuntu yenna nga ddala bwe kyabadde bwe kityo yabadde afuna omukisa bwe yali gudde olugi nakulolinga wansi, yabadde okuddamu amagezi yali badde akubira jje n'omuhoozi mukamaawe nti nfunye obuzibu n'abapoliisi yali badde akubira komandant wa SFC ekitegeera kuba mukwano gwe nekwataba mukwano gwe kati nkwenza mpooti y'abasirikale nga simanyaani abampa ekitegeera ebintu ebibuuzo bingi. Ekintu kyosookerako awo bw'ofuna omukisa ogukwata ku ssimu kukubira poliisi ekitegeera bwebanga poliisi gweoli munene nnyo oli okumibwa SFC era sitiri okubira komanda oba omuntu adeployinga abantu abo. So ebikolwa bye biri so suspicious era saagala kulimba. Nze I have a feeling this might be the end of Pastor Bujingo bw'anaabanga bwe bata poliisi ekitegeera. Tweyanzizza nnyo baganda baffe mwebale kulambulula nsonga. Mazima gali nti Pastor Bujingo ye yeetaaga kukwatibwa ku ebyo bye yakoze na biki kimu kyeyanga bwe yakikoze, yeetaaga kukwatibwa annyonnyole eggwanga omusajja wa Katonda gwe yasse yesse waaki, kubanga amawulire galagira ddala mu mazima amatuufu nti Bujingo alabika yakuba omwami ono essasi eryamujja mu bulamu bw'ensi, wabula n'ateekawo katemba n'ayagala ama nti mumanyi bo batambulira mu kubuzaabuza. Yeetaaga n'akwatibwa n'annyonnyola eggwanga. Ffe tubategeezanga bino ebintu ne tubategeeza nti Bujingo oyo si muntu mulungi, Bujingo oyo si muntu mwesimbu, oluusi ne mubitoola nti byakusaaga naye oluusi mumala kwerabirako nammwe ne mutegeera kiki tuba tubagamba n'okubategeeza. Naye nga bye Bujingo singa tuli mu nsi ezitegeera ezina demokrasi era ezitegeera ezitali bapasita nga bakuumibwa mmundu, Bujingo singa yakwatibwa dda era singa ali mu kkomyo nga gyali eyo, naye katubategeeze kino era tukibagambe nti bino byonna bijja kuggwa era bijja kutereera, ojja kufuuka lufumo mu ggwanga lyaffe, si yaffe ejja kutereera.